Gamba Chavaji Nienda kida muntu kubirinda mukatono nyawo. Mbode orogorera n'omusajja yagena. Mbode orogorera ni. Weewaawo oyo ye mugenzi Harriet Kisaakye n'oluyimba lwe tuligamba ky'abaana. Kikakatako gwawuli olulimi luno lw'enjogera gwategera Oluganda alumanyi aluwuliramu era ng'olukkiririzaamu okusalawo kikyoteekwa okukola olwaleero oba kikyoteekwa okukola enkya. Kakati bw'oba nga totegedde ky'olina kukola lwaleero oteekwa okumanya nti ate olunaku lw'enkya waliwo bingi by'oteekwa okugira ki by'oteekwa okukola. Naddala ku lw'ensi yaffe eno nnyaffe Buganda. Embeera mu Buganda weeri kati olwaleero enakuwaza era eyungula ezziga. Kikakata ku ggwe nange okulaba nga tutereeza ebyo ku lw'obulungi bwa nnyaffe Buganda. N'olwekyo bwe tuba nga tulina bitereeza ku lwa bulungi bwa nnyaffe Buganda, tulina okulaba kyekisoboka n'ekitakola ki n'ekitasoboka. Naye mu mbeera eyo wenjagala ffenna twegattire wamu tutandike okulwanyisa obutali bwenkanya. Nga bulijjo ne leero ndi Ssentamu Ssewandagi, Ssentamu Mukasa Ssewandagi. Ntudde wano lwaleero mu Baga North tere ewaffe wano wendi mu Kisingiri zone we neetuulidde era wembeera ennaku zino. Weekend ewedde saasobola kuba nammwe ku Lwessaande njagala kubeetondera.
nayina ensonga enkulu ez'amaanyi ezantwala kakkalabu nga seesikidde kanyeebwa naye nkakasa nti Mukama Katonda ansobozeseza nate okuzimala era bwe nzimaliriza kwekomawo nate nzire mu nsiike mbaweereze. Nja kwetonda olwaliro nina enzikiza sayidi eno si lwakubanga maama wange Juliet ettaala gye yampa nagitunze. Amasannyalaze tegaliiko ate saagikyajinze kati ndi ku ddirisa wengezaako okubaweerereza naye kansuubire nti bye twogeraganya mujja kuba muwuliziganya. Olwaliro nja kuwa omukisa ogw'enjawulo omuntu anayagala okubaganya nange ebirowoozo tukkiriziganye bw'owulira nga oyagala okubaganyako nange ebirowoozo ku nsonga yonna nja kuwa omukisa ogw'enjawulo twogere. Muganga Douglas Katosi nasuze bulungi Sesanga Spirit omuzukulu wa Mukalo Mukama wange nkulamusizza ndabira aba mu Kyaggwe nabadde mu Bugerere omwo ebbanga natambudde ebitundu bingi nnyo ebya Bugerere naye ensonga za Buganda zeetaaga okutereeza. Okusooka byonna njagala kwozaayoza aba National Unity Platform olw'okuwangula omusango naddala abo abaagazi b'emirembe kubanga ekyamazima simanyi wawe twandibadde olwaleero singa omulamuzi Musa Sekaana mu kutyemula kwe okw'omusango yatunuulidde issues zonna nga bwe zaali raised n'atagenda ku technicalities nga bwe yakoze kubanga ensalawo ya Musa Sekaana singa yabadde tujjeeko ekibiina n'egamba nti kikyali kya Bob Wine n'abalala era byonna ebyakolebwa byali mu bukyamu yali badde etegeeza nti abantu 238 abanominatingibwa ku bwa president manya ku bwa parliament n'abo abanominatingibwa mu councils ne local governments bali badde nga bali disqualified. Ntunuulira embeera eyo n'engitunuulira nga ddala Mukama Katonda yatusaasidde ng'ayita mu Musa Sekaana. Naye nga tujjaganya obuwanguzi bwa Nuupu. Mbaddeko ku social media nga nsoma ndaba abantu boogera ebigambo bingi era twawangudde omusango lwa nsonga ABCD era baasaze mazima ekibiina si kya Bugundi. Issues za raised zaali nnya naye Musa Sekaana yaliwadde decision ye ng'asinzira ku issue emu yokka era issue ey'emu kwe yasinzidde n'agoba omusango gw'abali. Ebirala byonna bye baali barayizinze ebyali by'okubeera determined mu process eyo teyabyogeddeko. N'olwekyo njagala kugamba nze sibeerawo kubatiisa naye ebiseera ebisinga obunyimbagana nga tujjaguza obuwanguzi mu musango guno ne Musa Sekaana tuteekwa okwetegekerayo akalipo akalala. Mwami Museveni ye muntu gwendudde naye ebbanga eddene nga mugoberera. Namugoberera okuva mu nsiko. Ebyekinaana we saali mbeera n'abantu abakulu abaaliwo ku olwo ne bannyumiza emboozi. Mwami Museveni kikyazaakola. Naye kye basinga okumanya ku Mwami Museveni ekisooka tasonyiwa. Ekyokubiri Yoweri Kaguta Museveni oyo Tibo Habulwa ye muntu atakuwa kintu. Bwakuweesa omukono ogwa kkono oba bwakuweesa omukono ogwa ddyo wabaawo omukono omulala ogwetegese okukuggyako kyakuwadde. Bwakuwa akamyu omanya alina waakuteeze akutwaleko ekiraalo ky'ente. N'olwekyo nga tujaguza obuwanguzi bw'omusango gwa NUP tuteekwa okutunula enkaliriza ng'alagirira omusota. Tuteekwa okuba abakalabakalaba ng'obwana bw'omusota olukalula katambulirawo. Kati mu mbeera eyo nga tutunula bwe nga twetegereza ebintu ebyo ebimu tuteekwa okumanya nti kati Mwami Museveni ku ssaawa eno we tuli atuteegeddewa. Awo kati wateekwa okuba wa waatuteegedde. Mwami Museveni ateekwa okuba nga mangu nnyo very soon wagenda kubaawo ekintu ekinene ennyo ekigenda okugenda ku saidi nga kidda mu guno omusango twakoze eki nga tawangudde. Kitegedde? Era n'olwekyo njagala otunule nga bwe walabye
balangiridde okulonda kw'aba president okwaba MPs ba councillors n'aba local government si zonna baganye okulangirira okulonda kwa president lwe kunaabaawo. Gwe oyagala okuwakanya Mwami Museveni ono ntera nnyo okugamba ati nalibate ti Mwami Museveni gwe bayita omuyeekera. Omuyeekera yoreka kuta Museveni asobola okukuba mbuusi wonna waakusangidde, abeera unpredictable. Essaawa eno aba aseka, essaawa ey'okubiri n'akutabukira. Omuyeekera akwata omukyala ali olubuto n'amusalamu akaana n'akabaagamu n'akateeka wabbali n'akatunga ku luti n'akuma omuliro wansi akulowoozese nti museze ali ennyama y'abantu. Omuyeekera ye muntu akwata nga bwe mwalabye akaana akakaabira ku loole ka myaka 17 bakakute kambadde t-shirt ya NUP nga kajambadde kajeenaanise nga ye tomubuulira ebyo oba emyaka jjo tegivunaanibwa oba givunaanibwa naye kasitoba ng'oyambadde t-shirt ya NUP ajja kukwata. Oyo gwe bayita omuyeekera. Akaana kakanze kukaaba munkube amasasi waakiri nfe nga baba yeekera tebabafaako. Therefore gwe obanga okyadawutinga Mwami Museveni obuyeekera bwe n'amaanyi ge mu kukola byakola, buuza abaamulabako mu kampeyini za 1980 nejje buli eno Mwami Museveni akyalina ekibiina ky'ebyobufuzi kyabonyaabonya olw'okumumma tiketi nga kimuyita omunnalwanda. Ekyo yasalawo akibonyeebonye paka lwaliva mu nsi eno. Teri muntu yagamba kigambo kyonna Mwami Museveni mu 8 gwoyinza kulabako olwaleero ng'akweyagaza. Naawe bennyini abeegatta naye ne balwana naye mu nsiko baavaayo nga bali bubi. N'olwekyo nga tujaguza obuwanguzi bwa NUP tusaana twetegekere ekinene ennyo Mwami Museveni kyagenda okutubbako, tulabe nga tulemesa okutubbako ekyo ekinene kyatesetese okutubbako mu judgment eno gye yatuwadde. Ekyo nkimaze. Again njagala okuyozaayoza ababaka ba parliament bonna ababadde nominated. Ekibiina ekyange FDC kyanominatinze ababaka abasukka 1300 naye era njagala kuyozaayoza ne NUP ng'ekibiina ekito ekiri mu bukulembeze obupya okubanga kyasobodde okunominatinga ababaka ba parliament abasukka 2200 wadde nga tebaweze 205. Ate era senga ngendedde ku byamukwano gwange Longoosa Michael yawandiise ku kisenge kye n'agamba nti abantu 161 aba NUP balemeddwa okwewandiisa olw'okubulwa millions 3 eza nomination fees. Ekyo no kinakuwaza bwe kibanga kituufu nti abantu basobola okulemerwa okubeera nominated olwa nomination fees nga za millions 3. Mu 50 ya master plan ekimu ku binene ebyalimu kyali kitibwa commercialization of politics, nti ebyobufuzi tubifuule bya bbeeyi nnyo nga abatuvuganya tebabisobola. Eyo yenkola yaabwe nti nomination fees za millions 3 omuntu agenda okuvuganya tajja kuzisobola. Kitegeeza ki? Nti owa NRM yazisobola ajja kuyitawo. Njagala kwebaza ekibiina kyange ekya Forum for Democratic Change n'aba Democratic Party for the first time basobodde okusasula nomination fees ez'aba candidates bonna okuva ku local governments okutuuka wano we tuli. Munange nsobya nange nsanyusa okusanga. N'olwekyo nze obuvunaanyizibwa bwange obusinga obukulu nkyasaba, I'm still calling for cessation of hostilities if we are to defeat NRM7. Abantu 161 okulemererwa okunominatinga olw'okubulwa millions 3 kiba kintu kinene nnyo, tekiba kitono nnyo gye tuli. Lowoozaamu abantu 161 senga NUP yabadde bagase ku 220 beeyina yali badde ina abakandidate 308 wadde nga yali badde teweza 528. Ate senga twasizinga hostilities 228 n'ebisatu mwana ebya FDC ng'obagasse twali badde tulina coverage ekavalinga Uganda yonna. Abaka 528 twali badde tubalina nga tetulinawo ka box na kamu ke tugenda kuleka nga tekakuumiddwa. Naye olw'okuba nti tukyali hostile against each other, tukyali mu kulwanira ebifo. Ndaye mama wange Nakawuki Agnes awandiisa agamba nti abantu bavudde mu struggle ne badda ku kulwanirira ebifo, nti kati abantu bali mu bufo. Olutalo olwo lw'okulwanirira ebifo lutukosezza nnyo, lutukosezza nnyo. N'olwekyo njagala kusaba ffenna abali mu lutalo n'oluvuganya gavumenti ya Mwami Museveni tusooke tuve mu kulwanira ebifo tuddeyo mu main struggle. Olunaku lwajjo nabadde ku Namirembe Primary School mu meeting y'aba candidates abeesimbyewo okuvuganya ku bwa Lord Councillor
okukiikirira akatundu ke nasaba okukiikira Lubaga North 3 nga kalina emiruka 3 Namirembe Bakuli Lungujja ne Naakulabye. Oh my God, natidde abantu 12 ffe tuvuganya ku kafaako kamu. Ekyomukisa omulungi nagenza okubatunulya bonna ne mbapima nga tekuliko yadda nenkana 50%. Mu busobozi sewaana bwewaanyi naye mu busobozi ne mu experience mu politics ne mu local government gye tulaga ku bantu 12 saalabye ekampezaako 50%. Naye bonna 12 waliwo ne boolabanga basaana kubeera bakansalazi mu lukiiko lwa ggombolola. Naye tebasobodde nga bazze kuvuganya ku bwalodi kansala. Ekyannenyamiza ku bantu 13 kuliko wa NRM omu, 12 kuliko wa NRM omu, abalala 11 tuli ba opposition. Basatu ba DP, bana bandi badde ba NUP kubanga abasatu abatsama okusaba kwabwe ne batabawa tiketi ne mu birujje musigo bajiwa abo 7. Waliwo wa ANT omu abo 8, waliwo wa Jema omu, waliwo n'abalala abali independent, abantu abali ku independent ticket ku 12 bali 8 naye nga bonna babina byabufuzi. Ekyo bwe tunaba tetukyejjeemu okusobola okugabana ebifo tetujja kwambala ngule. Nkiddamu, if we don't cease hostilities against each other and focus on the main enemy, please forget about okwambala engule. Matilda Powers gwetero bakubirano buli lunaku ayimba oluyimba lwe mu ssanyu ng'akuba akafaananyi nti kiriba kitya nga Bobby yafuga nga ne bw'obeera mu ghetto okirako ali mu nsi ez'ebunaayira. Naye omulugube gw'abannabyabufuzi gutukoze ekikyamu okulemesa Matilda Powers n'abalala abalinga ye okulaba ku ssanyu eryo. Jjajjange wonna wooli nkutumidde wadde tusobola kulaba naye manyi bajjako kulaganga kuba waliwo abusala nga tumaze n'obula ku WhatsApp. Abaana ffe tugenda okulemesa okulaba ku ssanyu ly'omukulembeze omulala nga tonava mu nsi eno. Ate ng'emyaka tukyasigazayo giwera 3. So twagala kugamba nti abantu baffe bwe kibanga omuntu asobola okulema okubeera nominated olwa million 3 naye ate nammwe abalinawo ne mulemerera okontributinga ne tubakubira omulanga buli lunaku mutuyambe mutusaasire mutusondereko ne mugaana. Joe Biden, Democratic candidate mu United States of America, afunye sente zikyasinza okuba ennyingi ennyo ku record nga bamusondera, naye abamusondera sente basonda $1, $10. $1 ze siringi 3,400. Wano waffe Uganda omuntu osobola ddala bulungi nnyo okuweereza munno nusu 10. Abantu omutwalo gumu nga mumpeereza siringi 10,000 mba nina miliyoni 10. Ezo sente zintwala wala nnyo mu campaign. Ate zongera okunyamba okussa amaanyi ku struggle. Wano wembeera nga mbabuulira Paulo Dungu, Juliet Sempiira, wabeerangawo ne mukwano gwange Paulo Serwano, Yiga n'abalala abakulu abo be bansobozesa okukola live en. Live en e Uganda wano tekoleka. Eri very expensive. Kituufu Kojange Katumba NRM tekoma kuteeka mwawo kaba independent candidates sente naye n'abeebibiina ebateekamu. Kufa abavuganya ku tiketi eyo gye gambye tuli abeebibiina tuliko 5 naye nkakasa bulungi nnyo nga 3 kufa 5 NRM yebasaamu sente bavuganye. N'ekye mbadde mbagamba nti twetaaga okukakasa nti abantu bateekwa okubanga nammwe mwennyini abalina ku ssente mutuyamba. Naye nga bwe mbagambye nga tujaguza obuwanguzi bwa NUP okuwangula omusango,
ku technicalities kubanga bo obuwanguzi ne goal ya penalty bagibala iba goal ne technical knockout ekuwa obuwanguzi obujikubya omuntu so goal ebeera goal regardless of how you have scored it. Today NUP atebye goal yayo naye mbagambye nti tuteekwa okwetegekerayo akajogoli akalala Mwami Museveni katutegekedde eri naye mu mbeera eyo tuteekwa okumanya nti bwe muba mutuyambako monetization of politics emu ku jagonize ennene nnyo ezigenda otulemesa okuwangula aba NRM. Abantu 12 owa NRM atuyite mu nkwawa kubanga tetulina sente. Nolwekyo njagala kusaba buli ayina koolinawo ne oba oyina ennusu 10 ne oba oyina ennusu 10 baako omuntu eyeesimbyewo gw'oluweereza. Naye nze wano ku kisenge kyange sente ezo nzeesabiranga nze okunyamba okutandika okukola campaigns. Officially batugambye campaigns zitandika okukolebwa ng'ennaku z'omwezi 12 manya ennaku z'omwezi 9 omwezi ogujja. Olwo batukkiriza okuteeka mu posters n'ebirala na biki campaign materials. Kati nze Senta Musewanda giwendi olwalero neetaaga obukadde 10 to that effect okutandika campaign zange ng'ennaku z'omwezi ezo 6. Mikwano gyange mwe bendaajanira kyonna ky'oba ompadde oba oyongedde amaanyi mu struggle. Kyonna ky'ompadde kijja kunsobozesa okwongera okulwanirira ensi yange, okwongera okulwana olutalo luno nga bwe ndulwana. Naye nabagamba bwe naaba mpanguddwa mu kalulu ako, I will make a statement and I will make that statement. So njagala abantu mubeere kitundu kya mikwano gyange abanjagaliza. Omanyi mu nsi tulinamu abantu babiri, eriyo abakwagala nga tebakwagaliza, ng'oli akwagala ng'oli wano ku live blog ng'oyogera naye omuweereza ebimusanyusa awo akwagala, naye nga tayekwagala ng'ogenze mu lukiiko lwa Kampala Capital City Authority. Naye ngamba mikwano gyange abanjagaliza. Nkola live eno neraba abantu 13,000, 25,000 naye kwaba abalaba live eno bwe kubaako abantu 1,000 bwe ruti nga buli muntu ampadde siringi omutwalo gumu emiliyoni ezo 10 nja kuba nzirina. That will be a blessing in disguise. Atawo ojja kuba otadde tafaali ddene nnyo ku kulemesa project 2 life presidency ne gye bayita project Muhoozi. Life presidency ya Mwami Museveni tekyasukka myaka 10 naye ekyobulabe ennyo kye tulina gye tuli bagiyita project Muhoozi. Wiiki ewedde nabaterako omusajja gwe bayita Yahya Jammeh. Wiiki eri nayogera ku bavubuka ababiri Nasingbe Eyadema ne munne abajja mu bukulembeze oluvannyuma bataata babo okufa. Naye ensi ezo zibonyeebonye nnyo n'abaana oluvannyuma lwa bataata babo okufa. Emu nkugambye ti famire yakagifuka emyaka 53, endala bakagifuka emyaka 54. Nkuba akafaananyi nga famire Yoweri Kaguta Museveni etufuza emyaka 55 ng'ate ekyatufuga ekyo kye njagala okulwanyisa. Tuteekwa okwekwanya tukiremese. Naawe awulira nga toyagala kulaba ku famire ya Mwami Museveni ng'etufuga beyond 2021, nkolera ekintu kimu, contribute to that campaign. Ate mu miliyoni 10 nze nkakasa bulungi nnyo abantu benina wano nga Sesanga Spirito kojjange Oza Katumba, omuntu omu yekka asobola okugamba nti Senta Musewanda obukadde 10 mbukusindikidde ku simu yange ne butuukirako amangu ago. Nkwebazizza era Mukama akuwa omukisa. Eyo ensonga ngimalidde awo. Era mu wiiki y'emu etteeka lya gavumenti z'ebitundu Local Government Act baalikolako ennongoosereza naye nga tebagoberedde procedure. Abaka baffe bonna abali mu Parliament baasirika ekyo tebakyogerako. Naye nabagambye ni Mwami Museveni talina kyakola nga talina kyagoba mu maaso. Mwami Museveni always yafuuka sekanyolya alaba mu maaso nga ffe tetulina gye tulaba. Ateera embwe wano mu kkubo bwe tugenda okuyita ne ziba nga zituboggolera. Bannaffe leero mwabali ku wifi
ne mulyoka mutandika okulwana n'embwa eziri mu kkubo eziboggola naye ng'omubbi ali eri mayiro 100 agenda ye mwami Museveni. N'olwekyo Local Government Act eyo yakozeeko amendment. Mutabani wange Wasa William Ndigeza nkulamusiza baakoze amendment ku Local Government Act. Naye nkyajjukira bulungi nnyo nti referendum ya 2000 Paulo Kawanga Ssemwogerere yagiwawaabira mu kkooti era n'agiwangula kkooti n'egisazaamu lwa Parliament kufloutinga procedure. This time baakoze amendment ku Local Government Act Parliament ngeflouting the procedure. Can you imagine omuntu okuyimira kufula Parliament ku first reading y'etteeka n'aleeta ekiteeso ng'asaba let the first reading be the second and third reading ne kiyita era neba second and third reading etteeka ne liyita nga baamendinga Local Government Act bajja mwaka waayira akagamba nti omuntu ataweza myaka 30 tasobola kwesimba ku bwa chairman bwa ggombolola yonna. Naye okuva 1997 bwe kibadde abantu bali wansi w'emyaka 3 gavumenti okola rush amendinga Local Government Act mu ngeri emenya amateeka yabadde etegeeza ki? Bw'oba olabira wano kumpi ojja kulowooza nti bayagadde kuyamba baana abo bavuganye. Teriyo muntu ali wansi wa myaka 3 gwe bayambye kuvuganya ng'ajja kuwangula akalulu. Bw'abaayo ne bw'anaawangula akalulu talina kyagenda kwongera mu Local Government Council nga ye ssentebe wa division emu. N'olwekyo kyo kitegeeza nti abasajja bano balina kye babala era procedure eyo bo kye babadde baagala mu kuyisa ennongoosereze mu Local Government Act was to set precedent. To set precedent for future kangaroo amendments. And one is going to be kale gendo otule eri munsonyiweko mukadde ono nantume ayagala nnyo okujja okukola live nange naye nantume gendo girobeera wali nja kuyita emu ku nnongoosereza ze baagala okuyisaawo ez'ekimpatira ku speed ejja kubeera okwawula okulonda kw'ababaka ba Parliament ne President ku lunaku lumu. Nalabidde abantu bakayana Electoral Commission lwaki erangiridde okulonda kw'ababaka ba Parliament lunaku lulala n'etateekawo kulonda kwa President ku lunaku lumu. Era tugenda mu kkooti kubanga etteeka ligamba nti President n'ababaka ba Parliament balondebwa olunaku lumu. Bambi nkusaasidde. They are going to amend. Era lwennyini etteeka erigamba nti President n'ababaka ba Parliament balondebwa ku lunaku lumu. Era ekyo kirinde mangu nnyo. Era y'ensonga nyimalidde awo sijja kugibala kugirwako naye njagala nnyo Museveni lwakolanga ekintu mumumanye nti alina kyakola. Ni musajja muyizi mu kyalo eyo twalinga nga tuyiga obumyu okalaba nga kadduka kadde eri naye ng'okateeze kakubira wano n'okanyuga ejjinja gye kalaga ne kasala ne kadde eno n'okakubira gye kazze. Otegedde kojja Katumba eyo si ensonga ojja kugiraba very soon. Mu wiiki eno yennyini bagenda kuleeta ekiteeso mu Parliament okuba enduulu naye nga kiyise kubanga abaka abaffe ebyo si bye baliko. Abamu mwabavumavumaddeeyo ku byalo aba temubaagala mubasisikizza ki abo. Eyo ensonga ngimaze. Era mu wiiki yemu nanyiziza mukwano gwange Paulo Dungu abajambula balumba embuga y'ekika ky'Embogo Emugulu Musingo ne batukuba tiya gaasi nga tulina ne Bishop waffe azze okusaba olw'okwebaza Katonda olw'ebyo jjajjaffe Kayiira byakoze ng'aweereza obwakabaka bwa Buganda nga ssentebe w'abataka. Bobi Wine ng'omu ku bantu abeddira Embogo yali ateeka okuba ku mukolo ogwo naye bannaffe ne bajja batulaga eryanyi ne batukuba tiya gaasi. Paulo Dungu yakebera ku kisenge kyange siina kyempandiise ekyamazima we nali siina network era namuddamu ne munnyonnyola ne mubulira ne we nali naye wane waffe Buganda tetusosola muntu lwandowooza ye mu bibiina by'obufuzi. N'olwekyo omuntu alowooza nti Bobi Wine asobola okugenda Emugulu Musingo ewa Mutaka Kayiira ne batamwaniriza, oyo musiru akwata ekisembayo kubanga omusiru ono akwata ekisooka yaba ategerera abasiru bali naye omusiru akutte ekisembayo n'ebiri mu maaso ku layini tabitegeera.
nze bwe mba MC mikolo gye mugulu kwolo saaliwo era senga naliwo nze nalibadde MC kubanga ogwo gwe mulimu gwange ne bannankabirwa besikkaanya nabo besaagala nankabirwa mpunyira ziizi mbawo omuzindaalo ne boogera kubanga bwe bajja emugulu tebabeera ba NRM babeera bazzukulu ba Kayiira naye omusiru alowooza it is very stupid for one to think that Jajja Kayiira will not support Kyagulanyi to contest against Museveni. Ekyo kya busiru. Jajja Kayiira ne bwe mba nga nze nvuganya Museveni ateekwa buteekwa okumpagira kubanga ffe abamanyeeka bw'oba ogenda okuvuganya tudde eka n'osaba obukulembeze n'okomawo kati Jajja Kayiira batampagira ate teriyo mulala ajja kumpagira kati abasiru balowooza ti Jajja Kayiira ayinza obutawagira Kyagulanyi tekisoboka enkuba keetonye omuyaga kagwake emusana kagwake embuyaga keekunte Jajja Kayiira ateekwa kuwagira Kyagulanyi naye omusiru n'alowooza nti Jajja Kayiira tajja kuwagira Kyagulanyi n'olwekyo katwaleyo tiyagaasi kubanga amuwadde audience ekyo kya busiru. We may pretend to be stupid but we're not stupid and foolish. Abaganda busa bwa mbogo bukala kungulu naye nga munda bubisi. Mwaba tusuubira ndi bwe mulaba nga bukaze ekyo kye mulowooza nedda bakulu. Nalabye aba UPDF Uganda Police Force nga beetonda basooka Masaka ew'Omusumba ne bajja Emengo ewa Katikkiro kati jjo okwosa jjo babadde muggulu nyaabula ennyanya singa nabadde nja kukuba gwe Kasinje ejjinja naali kukubya ejjinja wa like Hassan Kasinje singa nabadde ye muggulu. Ebyo mwetonda nga mumaze okwonoona tebiina makulu. Omusajja omu yagamba nti obanga olowooza nti apology erina amakulu kwata ejjiraaso ogyase then say sorry to it olawo beneddawo neefuuka nga glass. Ne bano abantu batujooze nnyo bamala okutujooga ne bagenda ne beetonda. Jajja Kayiira omusumba w'e Masaka ne Katikkiro Charles Peter Mayiga bayinza okubasonyiwa kubanga ekyo kya buntu nga bo bakulembeze era balina okusonyiwa naye nga tebeerabidde. Ffe abagoberezi tetusobola kusonyiwa n'okwerabira obwerabizi. Omanye Baganda basonyiwa naye tebeerabira naye ffe n'okubasonyiwa obusonyiyo okulumba embuga ya Jajja Kayiira ne mugikuba ne mutukuba tiya gas ne bwe nabasaabaddeyo kubanga bw'okuba jjajjange nange oba onkubiddemu tetuyinza kubasonyiwa. Muli kisasulira omwana n'omuzzukulu ne bwe giriba emyaka 2 mujja kusasula. Omunagera ku makya n'alimba nti omusirikale wa poliisi eyakubye tiya gaasi tumuwadde ekibonerezo tumugye emityana ne tumutwala e Hoima. Shame upon you. Kyatuuka ddi ng'okubeera DPC e Hoima kibonerezo era DPC abadde e Hoima yazza musango kyewalala balyoke bamutwala e Hoima. Obwo obusiru obwo bumutumanyirirako ne mutujogera mu nsi eyaffe nga n'abantu abaafa mu okujja mu buyinza baali baffe. Nkulayirira muli kisasulira ne bigiriba emyaka 10. Bino mbyogera nga Senta Musewanda ne bwe ndiba nfudde abali baawo bali basasuza. Mukomye okutukolako ejjoogo, mukomye okutuyiikiriza, mukomye okutubonyaabonya nga mutubonyaabonyeza mu nsi eyaffe. Nali ngenda n'empita ekangulumira nga Aida Eriosi n'antaba ayina rwale erikaba abantu abasukka 2,000 nga munyagwe Kampala poliisi emukuba tiya gaasi. Naite nakifuma ng'ombaka wa NRM aliwo ayina rwale ewolako abantu 1,000 nga munyagwa ow'abantu abatawera 3 akubwa mbooko. Mukomye okutujogera mu nsi eyaffe. Bw'onyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi naye mutunyigiriza nnyo. Lwaki ebeera tribalism Senta Musewanda gy'okuwagira Kyagulanyi neetabira tribalism nga Mwesigwa Lukuutana awagira Mwesigwa Lukuutana awagira Tibuhaburwa. Magala n'ava ewaabwe n'aleeta ssente bisawo na bisawo naawe Abaganda mu NRM ne basuula muzzukulu wa Kisolo amanye ensonga zaffe 5 ne baleeta Magala mbw atukiikirire. Ne mu NRM munda abasiru aboogera Oluganda nga Sewandagi
ne bakwata ssente ku magara bayiseemu magara basuule Ssembatya atukiikirire. Nakaseke South ne bagisalamu constituencies 2, Nakaseke South ne Nakaseke North. Emu abantu ne bagirekera Nyongole, ne bagirekera Nyongole ayitemu nga tavuganyiziddwa. Abantu 3 ne bajja bavuganye Lutamaguzi Ssemakula kubanga si wa NRM. Wane mu Nakaseke tewakulemberwa NRM, kyokka wali Nyongole mbolokuba wa NRM bamulekedde. Abasatu ne bajja basuule Lutamaguzi Ssemakula. Mbalayire haramu haramaini Lutamaguzi Ssemakula tasobola kugwa. Temujja kumusuula mukotakota mugalumonde. Ne bwe munaakola mutya bakatonda ba Buganda bakyali ku ludda lwa Lutamaguzi Ssemakula. Kubanga si wa NRM. N'abasiru ne bakkiriza bakozesebwe ababbi b'ettaka era bamusuule. Ettaka bwe linaagenda olwate batandika okukaabira Museveni. Mwami Museveni tuyambe abasajja batwalako ettaka. St. Stephen's Church mu Ndeeba abantu bafunye ebisawo n'ebisawo bya sente. Nakyogera wano. Bwakedde ku makya nga gavumenti etadde mu gazeeti. Ng'egazeeti nze nti ettaka eryawabadde St. Stephen's Church mu Ndeeba gavumenti eritute in public interest. Ekyo kitegeeza nti Dodo sono Dodo gwe mumanyi naye mukamaawe ali emabega wa Dodo ye yamenya church agenda kuti yataddeyo dda n'embalirira ye nti sebe ettaka eryo lyange nalifuna munfiiriza inconveniences damages what have you. Agenda kufuna billions and billions of our money. Kyekinnuma abawa emisolo bali wano waffe Buganda, abalala tebawa misolo. Neewuunyiza omwana yagenda ebweru n'aleeta radiators 6 nga buli radiator ya mmotoka agiguze emitwalo 10 ze siringi emitwalo 6 ne bamusaba omusolo emitwalo 40. Omusolo kubanga abali eri abowooza omusolo bebalwa Nkyende, bebalwa Nyalaale, bebalukutana, bebamwesigwa. Ne bamusaba omusolo gwa mitwalo 40. Kale omwana n'atagaana n'aguwa. Naye ekibi bwe baali bashippinga ebintu bye era revenue yennyini yebisortinga out ne babireeta mu boxi nga tamanyi mu boxi kikirimu. Wabula nga amanyi bumanya ndeeta radiator, ndeeta kino, ndeeta kiri. Bamubuuza mu boxi eno mulimu ki? Obutamanya biri mu boxi bamukubye fine ya mitwalo 7. Omusajja yasipinze ebintu byange ali China, nze ndi Uganda, n'atalebbolingako kikiri munda. Nsumuluza bintu biri munda obisange nti mulimu radiator 6. Oŋŋambe nti omusolo gwa radiator 6 gwa ssente bweziti nsasula ogwo. Naye balina kukuba fine. Senga mbw ate mu boxi oteekamu radiator 6 obeera ng'omanyi mulimu radiator 6 ne bateekamu 8. Bwe bakusumuluza ne basangamu 8 ng'awadde omusolo gwa radiator 6 bakuba fine ate era ne ziri 2 eziyiseemu n'osasulira omusolo. Obwo obutali bwenkanya ekitulemesezza okubulwanyisa kubanga tetuli bumu. Twetaaga kuba bumu bwe tuba abokulwana okuwona ejjoogo ly'abasajja bano. Teriri mu byabufuzi byokka. Basooka kututwalako ssente zaffe, ebyo nabibagamba nga bawanyisa. Basooka kutwala mwanyi zaffe obukadde bwa $606 worth of coffee bazibbanga bali mu nsiko. Ne bajja ne batusala ssente zaffe ebitundu 97 ne ssente ne ebitundu 99.3% ne bazibba. Amakolero gaffe ne bagatwala. Emirimu ne batujjako mu retrenchment n'emisolo bagitujjeeko. Emirimu ne bagitwala buli kifo kyabo. Kati ate baze misolo kutubba. Naye obuteegatta ye nabe atuleetera bino. Twetaaga okuba abakambwe okunyiiga ennyo tumanye wa gye tulaga ne gye tuva. Gavumenti ya Mwami Museveni gyongera emyaka 5 okutuuka 2026 n'abagambye olunaku lwajjo Buganda weeriba Katonda yamanyiwo, nze naawe tetumanyiwo. Eyo naye ensonga ngimalidde awo.
naye bwe twogera ku bino tuba tetusiga bukyayi. We are just concerned about the future of this country. Tetwagala kulaba musaayi nga guyiika, kubanga abayiwa omusaayi basinga kuguyiwa Buganda. Tetwagala kulaba abantu baffe balala okuddamu okufa nga bakyusa gavumenti, kubanga okuva mu myaka gy'enkaaga abantu bafa nga bakyusa gavumenti baffe wane Buganda. Tukikooye. Tulumirirwa nsi eno. Ekintu ekyabadde embalala kyetaagwa okuvumirirwa, ne se kuvumirira yenna ne obanga fulu figa tomwagala wadde nga muwagizi wa Museveni. Fulu figa yakedde ku makyala ebipande bye byombi wano mu Kampala ng'abitaddewo ng'abitimbye ekiriko fulu figa ne Mwami Museveni, n'agenda embalala mu tawuni n'atimbayo ekifaananyi ng'anoonyeza Yoweri Kaguta Museveni obululu. Abakyala sina basajja, sina bantu b'opinion leaders obaki, naye bakozeseza obukazikazi obunyankole nga bwa NRM nabwo nga buwagizi bwa Mwami Museveni, ne bukuulayo ekifaananyi kya fulu figa ne bakyetikka ne bakitwala ku poliisi. Mbadde njogera ne mukwano gwange wano yeyita Muhoozi weye Nakaseke, ne mugamba bwayagala okumanya nti kye baakoze gavumenti yabadde ekikkiririzaamu, genda awali ekifaananyi ky'amagara kikuulewo kitwale ku poliisi olabe poliisi kyenaakukolera. Naye bano baakudde ekifaananyi kya fulu figa ne bakitwala ku poliisi, ne poliisi n'ekitereka nga bagamba bo n'okunoonya obunoonya akalulu ewaabwe atali munyankole tateekwa kanoonyeza Museveni, naye nga Museveni yewaabwe. Kyokka abakola ekyo wane ewaffe basaba n'ebifo ne tubawa. Tulina abakulembeze abalonde abasukka ebitundu 30 nga bava mu West wano mu Buganda. Tulina abakaba palamenti mu palamenti abawa ebitundu 45 ku buli 100 nga si Baganda. Naye bbe waabwe n'ekifaananyi obufaananyi okunoonyezaayo omuntu akalulu tebakikkiriza nga si fulu figa yaliyo. Kati abaakudde ekifaananyi ekyo singa balabye fulu figa baali mukoze eki? Buli weeyisanga omuntu mulamu mu nsi y'abalalu emirundi egisinga obungi owunzika nga gwe mulalu. N'olwekyo ku mulundi guno tuteekwa okuba bakalabakalaba ng'abaana b'emisota. Eyo naye ensonga nga ngiwunzikidde awo. Njagala kwogera ku mikwano gyange mwe abali ebunaayira ba bloggers. Ekyo kintuusa ku mmwe naddala bali mu diaspora bempita kati the Wi-Fis. You have deliberately left out the main struggle ne mudda mu petty things ng'okusaba academic documents za Mwami Museveni, his citizenship, bula. So what? Mwami Museveni siye mukulembeza asoose okulembera Uganda wabanga ddala si munna Uganda nga bwe kigambibwa. Siye mukulembeza asoose okulembera ensi nga si munnansi. Abantu ebitundu 7 ku buli 100 abakulembedde amawanga gaabwe emyaka egisukka 20 n'okugenda waggulu bonna si bannansi mu nsi ezo. Mu kifo ky'okupulikinga unity mwe muri ku buntu obuntu katoole nani issues that continue to divide us, ezongera okutwayawula ne zitujja ku focus ne zitujja mu struggle ne tutandika okulwanagana. Nosanga Nina Bukiirwa nga ali ku Ssewandaji gwakoleddeko programu namba 1 hour ali ku Ssewandaji atiisa n'okutiisa nga bwagenda okumulemesa okuba omukulembeze mu kika ky'Embogo. Gw'omunyolo oyinza okujja ate n'ogobanze mu kika kyange. N'ezo nani issues zetuliko. Ebbanga lyonna mbagamba twetaaga issues that unite the forces of change. United forces of change. Nga omulamwa gwaffe gwonna gutunulidde ekintu kimu. Tutuusa tutya obukulembeze okubujja ku basajja bano okubuza mu kitundu ekirala. Wiiki eno nabadde ne Mwami Serukenya candidate wa Nuupu ku Top Television nga naye musanyufu nnyo kubanga agenda kulipulesinga Sajja Lyabeene nga MP w'e Makindi. Naye ddala ekyokuddira Serukenya
najjawo sajja ly'abeene nga naye wa opposition kikyusa kitya gavumenti ya Mwami Museveni era kituyamba kityo okuwona project Muhoozi kubanga Mwami Museveni atunula kati kyonna kyayagala nti ng'avudde mu bukulembeze oba afudde oba abadde ki Muhoozi amutisikira atya nabagamba nti Muhoozi sikayine Lugaba yekka Muhoozi waliyo owookubiri gwe bayita David ate Mwami Museveni yabakola akakolobero ke mutamanyi Mwami Museveni ye musajja president wa Uganda akyasinza okuba n'abaana abangi alina abaana bawere 75 naye abasinga obungi bakweke baliyo mu bakazi mu banyaabwe gye beekwese n'abamu balina amannya nga agange Sentamuse Wandagi naye nga mutabani wa Museveni. How does that oust Museveni from office and save us from Muhoozi project? Waliwo omwana gwesinga okwenyumirizaamu ennyo akola audios na kina kiba muyita Uganda empya. Abadde omu ku bantu bensinga okukkiriza nti enkya bajja kutuddira mu bigere. Kubanga Sentamuse Wandagi natandika okwogera ku radio mu 97 nakati nze nkyayogera. Radio nze gwe ziyita. Naye wakati awo nawo n'abaana abazaaliddwa lwaki babayita kwogera ku radio. Naye bano baana batu badikola ki? Tubamu. Naye namuwuliriza. Disappointing. Yabada translating a post ya Louis Rubongoya, Secretary General wa NUP. Ng'ayogera ku bayigirize na bachi. Naye Mwami Rubongoya yabada akastigating aba elites. Mudozi ya yeyo Rubongoya atuwe ensonga. Lwaki NUP teyasobola kukola kamyufu primaries, party primaries. Ngere mu kusonga zagamba nti batya abaana babo okutulugunyizibwa n'okuttibwa. Ekyo kyennyini kyembeerako. NRM bw'eba esobola obutakukkiriza kusaawo kamyufu kakko ngo mwevuganya mwekka munoonya anaavuganya yo. Otuwa assurance ki nti enkya bw'ojja okuvuganya NRM biri bye watidde n'otasaawo kamyufu ko tegenda bikola ebikubiseemu emirundi 2. That is the work of the extractor empendo. Nakugamba nti omulimu gwange kujjirayo ebyo ebiri emabega w'ebyo byotalaba. Obira wono maaso. Ndi omu ku bantu abanenye nnyo opposition obutateeka candidate ku nnyongole. Wane Nakaseke, wano mu Buganda Nakaseke. Naye statement yange nagiqualifyinga. Nagamba nti ngaddala mu Kampala tulina abantu bangi nnyo abalwanagana tulemwa tutya okusimba candidate ku nnyongole. Nnyongole n'ayitamu nga tavuganyiziddwa. Wane Nakaseke wano. Teriyo omuntu n'omu kubavuganya mu kibuga Kampala atalina ssente zisobola kuvuganya mu kalulu Nakaseke. Tunuli ebipande bibatadde mu billboards ze balina mu constituencies e Kampala. Ekyo kitegeeza nti issue ya ssente teyandibaddemu. Etteeka erikkiriza bamagala okujja bakontestinge mu Buganda bawangule lyetteeka lyerimu lyetusobola okuyinvokinga okwenabolinga Ssennyonyi oba Kawalya oba Ssegirinya okontestinge Nakaseke Nakasongola n'awala wonna mu Uganda. Naye ekyo tetukikoze wawe tulemererwa. One, we lack a strategy. We don't strategize. Ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna kyali badde kiwalira ddala bulungi nnyo okusponsoringa bacandidates baakyo at least ku parliamentary level. For example, singa okwata buli candidate agenda okufanya mu kalulu ka parliament n'omuwe millioni 5 abaka 528 weetaga bilioni 26 26 billion shillings. Weetaga 26 billion shillings. Political parties can raise that money. 26 billion shillings teziwera $1 million. Tusobolera ddala bulungi nnyo okuraisinga that money. Political party ne sponsoring abantu bayo bonna ne tuwona n'abantu okutumanyiira. Naye because we lack a strategy kitakola. Tetulina short and long term. Yebadde short. Long term strategy. Twali badde nga tugamba nti wano Museveni atubbye. Let us plan for 2026. Naye we don't. Tutula emyaka 4 ku Gwokutaano tujja tumulwanyise n'atubba ne tulowooza nti tunaamuwangula. 2. Cessation of hostilities. There is no way we can unite if we don't seize
that rivalry against each other. Nga tetulekeddeawo okulwanagana ffe ng'abavuganya mwami Museveni teriyo ngeri yonna gye tujja kusobola kumuwangula. N'ekyokusatu bakiyita unity. Unity is paramount if we are to survive and liberate this country from the junta. Naye tetuyinza kwegatta nga tetulekeddeawo kulwanagana, nga tetulekeddeawo kulumangana. Tewaliwo nsi yonna mu Africa ne mu nsi yonna eyali ekyusiza obukulembeze okubujja ku mukulembeze nga abantu tebeegasse. Somewhere somehow ensi zonna ezibadde zijjeko ababadde mu buyinza balina we beegattira ne basobola okuggyawo omukulembeze abaddeko. Kenya, Gambia ne Malawi yali opposition under coalition. Abo opposition beegattanga ne basobola okulwanyisa gavumenti era ne bagiwangula. Naye ng'olubimbi balulumye kuva mabega emyaka nga 10 bazze batereeza judicial system yaabwe nti senga ono atubba akalu tujja genda mu kooti ne kooti esale mazima. Bwe batereeza judicial system kyabanguyira mangu nnyo okukyusa obukulembeze. Wane waffe ebyo tetubirowoozaako, tulowooza kwambala ngule enkya. You wake up today and you think about wearing engule enkya. Sudan ne Egypt ezo zaali uprisings nga ziri commanded by the youth but zaali backed up by the army. Nti president we Sudan bwe yagamba amagye mugende kuba abantu ku street gagamba nti sebo ensonga z'abantu zitereeze. President we Egypt bwe yalagira abapoliisi bagende beyiwe ku street batta abantu amagye gagamba nti nedda togenda yeeyo. Ekyo mu Uganda wano kisoboka? Nkuwadde mode esoose ya Kenya, Gambia ne Malawi. Nja kujja wano buli nsi njogereko kinneemu. Bwe naba sijogeddeko bwogezi goberera ekisenge kyange bulwe mpandiika ebingi bisome ekyo kye mba ntegeeza. Nkuwadde mode ey'okubiri ya Egypt na Sudan. Mode ey'okusatu tewali muntu yenna yalijagaliza bantu be ye modo ye Libya bwe tuli kati Uganda. Nti Abalibya bagenda okujja Muammar Gaddafi mu buyinza nga tebeetegese nga tebeegasse. Abalibya bagenda okujjako gavumenti ya Somalia nga tebeetegese nga tebeegasse. Ekiri Libya ne Somalia toyinza kukyagaliza Uganda. Mwe tuli tetweteeseteese tetwegasse naye tulowooza tujja kujjako gavumenti. Eyo condition yokka gyenna ne president wange owa people's government ku plan B. Mugamba tutekogenda mu plan B nga tweteeseteese nga either tuyina amagye ku side yaffe wadde police bagikola ki baginvesting adda, obanga tuyina international community ku side yaffe, obanga tuyina parliament. Eyo ye mode yokusatu Libya na Somalia tetugyetaaga wane Uganda. Simanya bagwe kojja Katumba eyo wadyagadde. Njagala otunule omusajja Hastings Kamuzu Banda yajjibwa mu bukulembeze na parliament ku myaka 96. Ate Robert Mugabe yajjibwa mu bukulembeze na magye ku myaka 93. Naye nga parliament yajja Kamuzu Banda mu bukulembeze yali parliament nga yiye. Era bamalo bawamba mulaba wano simanyi Kyakwera Lazarus Kyakwera nti yazemu nawangula obukulembeze. Nedda Lazarus yakomye obukomi yali wa kibiina kiri ekyajjibwa mu bukulembeze emyaka 2 emabega. Hastings Kamuzu Banda ku myaka 96 n'ebimu byayogeranga yali nga takyabitegeera nga n'okubijjukira tabijjukira naye nga ye president. Do you think about Uganda being led by Museveni at 96 years? Do you think about Uganda being led by Museveni at 93 years? Amajege gajega mujjeko obwesige nga Muhoozi mutabani we ate yakoze ku nga gye bakole wa Mugabe. Ebyo tetubyetaaga. Olunaku lw'ekyo nawandise ku musajja Alpha Konde eyasikira Lansana Conte yawangudde okuvuga ekisanja ekyokusatu third term wa myaka 82 when will Museveni be 82 years. Naye akyatunula nga muto ali yanga ne energetic nabi mukwano gwange atadde ne comment ku post eno agamba nti omusajja nga tatunula nga wa myaka 82.
obukulembeze bwe butebeera yensonga lwaki Kamuzu Banda bwava ku bukulembeze ku myaka 96 waayita emyaka 3 gyokka n'afa yafa ku myaka 99 mu nsi ya Afrika mulimu ensi ntono nnyo dictator waafiiridde mu ntebe amusikira n'abeera wa opposition bwetaba Guinea yokka ey'omusajja oyo Alpha Conde where Alassane Conte was succeeded by Alpha Conde. I will always reiterate this. Njanga kuchidamu. We cannot defeat Museveni nga tetwegase. Nchidem. We cannot defeat Museveni and his NRM when we are not united. Think of a scenario. Nga Kasibante, Kawalia, Mubiru James, Lubowa, ne Sentamu Sewandagi, bakolanga team mu Lubaga division. Kasibante, Kawalia, Henry Lubowa, Mubiru James, ne Sentamu Sewandagi, nga they are working as a team mu Lubaga North. Waliwo embo ya NRM eyinza okuyitawo newangula do chairman bw'oluzi nga tuli mu Lubaga North. Naye because we are divided. Bujja kucha ku machanga ba NRM batuwanguddeko ebifo ebiwera nga ne mu division council mwebali. Lowoozamu Kidandala, Latifu, Sejirinya, Mr. Update nga nabo balina team emu. Just to give a few examples. Can they be defeated by any NRM candidate? No, not at all. Let's unite for a better Uganda. United we stand, divided we fall. May God bless you. Have a nice day.